manya gange nze send you was Samuel. Send you was Samuel. Ah ni olimuganda wani gwe. Muganda wa Steven Senfuma. Omugenzi. Omugenzi. Atuko kumanya nsonga zgo mugenzi ozimanyira ozitegera tuise mu bijja bito okutuka no kulaba nga abana batandise okukayanira emmaali ne mama waabwe. Abana sikayanira maali asaki, eh? Naye buli mwana aba yagala afune omugabo gwe kuva ku taata we. Naye kati nga kirabika ono maama aliwo abasenze tugamba tabadde bwenkanya. Tabadde bwenkanya ati nga gwe muganda w'omugenzi tuyisizeemu okusinziira ku ddamu omugenzi yali kalyali litya okulaba nga tebafunye bwenkanya. Ddamu tetunabadirabako naye okusinziira ku bintu bye tulaba ne Senfuma by'ayina tebadde bwenkanya. Omugenzi yaleka bintu ki byemulabako by'oyinza okwogerako? Mayumba, amataka, masomero n'emmotoka weziri. Abaana tebafunyeeko? Tebafunyeeko. Omugenzi yaleka bakazi bameka? Eno omukazi omu ng'omusajja omulokole. Omusajja omulokole. Ate bana abaana? Abaana abo mama waabwe yafa mu akisidenti emyaka nga 16 14 giyise kati. Then Senfuma n'afuna omukazi omulala. Bali bameka? Bali basatu. Bali basatu. Senfuma n'afuna omukazi omulala. Mina mwana bameka? Bataano. Mina mwana bataano. Bebaana munaana. Bebaana munaana. Abali kati bana basatu be batafunye ku mugabo. Abo ono omukazi oli yafa okusooka be batafunye ku mugabo. Kijja kiti abaana bano tuuka okugenda ku street nga twaluidde emboozi abantu abadde batandika batutunda ntangawuzi ate ng'omugenzi yali mugagga nnyo yaleka ne radio namba ne kkanisa mu kyasoloza ekimu ekikumi. Nti kakati omuntu bw'obeera nga tulina kyetukola olina okugenda okukola ki? Okweyiiya nga bwobala bano bakazi bakulu bakozi. So kati bagenda ne beeyiiya? Bagenda beeyiiya. Nga gwe ow'ekika era muganda w'omugenzi wagezaako okutuukirira mukazi we n'omunyonyo ku kyekiriwo? Manyi Senfuma yalinga atugamba nti ye ebintu bye bya mukazi we n'abaana be kati abantu ngaffe ba bulaza basikyangu okugenda okukola ki biyingiriramu ng'olina okusooka n'olinda abaana bennyini bakole ki beemulugunye tiki tufunye ku mugabo gwani gwa kitaffe. Bwe yalinga mulwadde nga anaatera okufa teyabayitako nga mwabooluganda we n'ababuulira ku kiramo kye nga bwe kyali kiyimiridde. Anti obulwadde bwa Senfuma bwali bwa COVID kati nga tetuyinza kugendayo jjukira ebiseera bya COVID oyo byali bibi nnyo nga n'okugenda obugenzi mu eriya awali omulwadde wa COVID oba otya kati tetwawulira kigambo kyonna kyonna kisembayo kuva gyali. Embeera abaana bano gye balimu tetujagamba nti bagigenzemu oluvannyuma lwa kitaabwe okufa. Embeera eno webanga yalonga ne kitaabwe akyalo lwaki baitu basitwa nobatwale wa kitaabwe okulaba nga tebatuuka awo webatuuse kubeera nga bali bwe batyo? Tuyinza kusitula muntu mutwala wa taata we ng'ate abadde amulaba awo waali. Singa oba nti baali babamu kitundu kirala nga Senfuma tabalaba oba oli omukyala nga tabalaba dendi awo nalwadde mbasitula nebakola ki? Embeera eno yabatuwako nga kitaabwe amaze kufa? Embeera embi ennyo bweti ate ndala wano nga tuli mu COVID wano manye embeera buli muntu ebadde mu COVID ebadde mukola ki? Emunyiga. Kutuuka bweti kati ki kye mwagala? Twagala abaana bonna Senfuma be yazaala baweebwe omugabo gwabwe mu bwenkanya. Tosigamba nti ate bano bafunye nnyo ate bano bwegamba nti bano basukulumye ku bannaabwe. Buli mwana weewe omugabo gwani gwa kitaawe. Batugamba omugenzi yaleka ebyapa biyitirivu omanyiko yaleka ebyapa nga bimeka? Nawulirako nga agamba nti alina ebyapa byali mu 7. Ebyapa 7. 7 ne plus. Byaleka ebyapa 7. Nawulira bagamba nenze saabirabako. Atuyagala batuule buli mwana bamuweeyo oba bisatu oba biki agende yeeyiye. No meeting ekinava mu meeting sisala ane ekinava mu meeting buli omu agende ki atandike obulamu
Kati mwaise meeting. Tetunaba meeting zibadde zikyali mu bantu ba church abo. Abasumba. Nga mwagala okusisinkana. Omukyala we mukubira kasimu abagamba atya? Tetunaba mukubira konyo. Okujjako abaana abo batulako naye. Kubanga baana bakulu abo ebibeeka yamala okusoma university which means nti ategeera buki bulungi. Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Fe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabye ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 25. Oba, noti musavu tano tano, satu emuemu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nyan noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sobolo kuwa bijukize birungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.